Abasiraamu okuva mu bitundu eby'enjawulo beetabye mu kusala Eid al-Adha ku Masjid Nankinga, ng'okusala kuno kukulembeddwamu Sheikh Abdul Hakim Matovu. Ono mu kuwulira kwasabye abasiraamu naddala abaami okufaayo ennyo okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe mu maka kisobozese famire zaabwe okubeera ensanyufu. Omusajja we tumulabira nti ayira empisa bw'abanga ewuwe aleseeyo nga ssanyu lyokka lye liriyo. Ne wallahi osobola okusanga omusiraamu omulaba ayina ssente yeevuga naye nga mukyala wo weewaka tasobola kumugira ewadde olugoyi. Hatta ne Eid ya leero wallahi tamuguliddeyo wadde shariya bantu ba Allah. Allah ogenda kubeera ng'omuddawa. Ono agenze mu maaso n'ennyamira olw'empisa embi ezimiruse mu baana ensangi zino. Ono kyagamba nti kifudde ku nkuza embi ey'abaana era wano waakubidde omulanga bamaama okulaba nga bafaayo ku nkuza y'abaana mu maka. Wali ne maama omwana aba ayagala kusinga kubeera ku lusegere lwani ku lusegere lwa maama we. Naye wallahi osanga maama we ng'ate embeera gy'abeera ng'amukulizaamu nga Sheikh Siyamu Society nga Siyamu mbeera z'abasiraamu. Siya mu mbeera za busiraamu nga nabii na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bamaama tubadde tusaba tubeere nga tukyusaamu abaana baffe bajja kubeera nga babeekwasa eri fi amamillahi azza wa jalla. Bwe kidda ku baana abavubuka baddu ba Allah tukyaganya okubeera nga tukola empisa. Tukyaganya okubeera nga tukola empisa. Ne w'obeera ng'ojja n'osaala ne bw'obeera ng'otya Allah ng'okola kine nga toyina mpisa tobeera na bujjuvu bwa iman. Bona abasiraamu abakubiriza okuwagala eddiini yaabwe. Bitiibwa abaana nga tukyalina bazadde baffe tubeere nga tubawa ebitiibwa. Abazadde nga tukyalina abaana baffe tubakubiriza tubeere nga tubasomesa eddiini ey'obusiraamu. Tubeere nga tubakuza mu nkuza ey'obusiraamu. Banga lye tumala nga tubakuza mu mbeera endala tugenda ne tukopa ebintu ebimu oluusi tubirabye ku TV tubirabyewa ne tubeera nga tubikuza mu baana baffe. Fe abasomyeko ku ddiini tulina be tuwangaliramu naye tubalaba ng'embeera wallahi gyatambuliramu ya TV. Abantu ab'enjawulo abeetabye mu kusaala kuno nga abamu bakulembeze ku masijidi eno basabye abalina obusobozi okusaddaako ebisolo era basinzidde wano ne basaba abantu bakwasezaako ku ddimo ly'okuzimba masijidi eno okutuukagana n'ekitiibwa kyabwe. Ayoza abasiraamu bonna olw'okutuuka kwa Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Siraamu naddala ab'omu kitundu kyaffe tubeebaza embeera gye mutambuzza naffe omuzikiti gwaffe omuzikiti omukulu oguvuddemu emizikiti. Tuyina ebirowoozo bingi naye ng'ebirowoozo byaffe bye tuyina bituukirizibwa mmwe abakwata mu nsawo ne muvaako kye mutuwa. Allah atusobozesezza okubeera okusaala olunaku luno olwa Eid olw'okusala ebisolo. Bannanga basiraamu tufune empisa tubeere n'empisa wadde tuveemu enjawukana tube nga tukulaakulanya obusiraamu. Ku saidi yaffe ng'omuzikiti guno ogwa Nankinga Masijidi tuteekateeka twagala okuzimba omuzikiti guno nga gwa myaliiro ena ne pulaani yamaze okuyisibwa ne tusaba obuyambi abatukwatirako tube nga tukulaakulana omuzikiti gwaffe kulaakulanya ku lw'obuyinza bwa Allah numbaka we nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino busobozi musobola okusala olwaleero n'olwenkya n'olwokubiri paka lwasatu insha Allah. Tubakubiriza wenna omuzikiti gwaffe guno gwetaaga obuyambi yenna ayina kyayina saba akituweereze Ibn Rahman. Tone Mayanja yabadde ekula Delta TV ya Masukuru.